Kino kirango obubaka buno buteekebwamu ensimbi Haji Mukisa Karim omusomi w'edduwa ey'ekyasa kino. Osobola okumufuna ku nnamba y'essimu 07789291 era ng'erine ku WhatsApp. Weekwate Haji Mukisa Karim akusomera edduwa enaakuyamba okuleeta emikisa mu mirimu gyo gyonna, okunyweza obufumbo mu maka go gy'oli. Edduwa enaakuyambako okufuna omulimu gw'obadde onoonya. Edduwa enaakuyamba okuwangula ensi mu ntambula zo zonna. Enaakuyamba okweggyako olutwe, okwegobako ebibamba wamu nammwe abaagala oba balina plan ez'okugenda ebweru okwekolera ku nsimbi. Mwekwate akusomera edduwa enaakyusa obulamu bwo. Haji Mukisa Karim omusomi w'edduwa ey'omukisa. Nganze bwe ndaba nti nno security yaffe yali munnafunafu, kubanga ne bekyabeerawo ne baba baali basazeewo obutakola butayingira mu nsonga eyo mangu. At least senga Ekkomamboga bwe yagwawo bandirabye nti nno basobola okuvaayo ne baliactinga waleme kubeerawo kintu kifaanana bwe kityo, kubanga senga olaba nti gavumenti z'abazungu zatulabula nti nno wagenda kubeerawo obulumbaganyi ku nsi yaffe. So ekyo kyokka kiraga nti nno twalina okwetegeka okwongerako okulaba nti twetegeka ddala, because ebintu ebyo by'Ekkomamboga eringanga warning ku security. Era ne bwolaba bomu ezaakuba size zino bomu eza bulijjo z'olowooza. You know, zino bomu ze bali mu kukozesa zino baziyita IED bomu ezo zibeera homemade. And era nga ezo ze bakozesa, those are some of the weak bombs we bakuba Ekkomamboga. Ezo zaali weak. Nizino zibalaba mu bus ezitta abantu abasatu. Those are smokeless explosives. Tezisobola kukuba, tezimala gatta abantu, tezitta abantu, like tezitta abantu bangi. So mistake security kye yakola nti nno bano abantu bano abakola ebikolobero ng'ebyo baba batestinga security, baba bagezaako okulaba oba basobola okulaba nti batuuka ku security engeri gye bagyagala. Era ky'oba olabanga ne bwe bakubye ne yazzeeko basooka okukuba ku poliisi balabe reaction ya poliisi. Technology kigwe muyinanga mmwe bannayuganda, ngaffe bannayuganda okulaba nti nno tuyingirawo mu mbeera eriwo. Senga nkubye ku poliisi, what's the response of the police? Police esobola kureactinga etya ku mbeera eriwo. So ekintu ky'Ekkomamboga kirabika nti nno era intelligence system yaffe ekyalaga nti nno erimu ebituli by'amaanyi, kubanga baba bakuba Kkomamboga ate ne babakuba mu poliisi mu bus. Awo poliisi yalina okureactinga ne government n'emanya nti nno kino kivaawa. Era ekyo kijja kundeeta ku kintu ekigamba nti ku strategy za intelligence, okupreventing ezo acts ez'obutujju. Waliwo ebintu bina. Waliwo okwetangira, okumanyisa n'omanya nti nno n'omanya nti nno kino kiyinza okubaawo, n'okiremesa, n'okurespondinga. So ebyo ebintu sisuubira intelligence yammwe yabikola oluvannyuma ekyo olw'okubeerawo eby'Ekkomamboga n'ebya bus ky'oba olaba nga baakubye Uganda mu nkuba gye baagikubye. Sisuubira nti nno bayinza okuba balina intelligence, naye nga intelligence nga gye tulina mu ggwanga lyaffe erabika nnafu nnyo, kubanga sengera baagiyina ebyandibaddewo tebyandibaddewo. Nsuubiriza nti nno ebintu ebisinga nga ebibaddewo ebyo byennyini byolaba nti nno baprofilinga abantu be batta ne baprofilinga from a brick over nga ojja buzina okuba omuntu amasasi, tebyandibaddewo senga intelligence yaliwo. Ekintu ekyabaddewo bakubye poliisi. Bwe bakuba poliisi eyo muli prepare. Bo bano abasajja bano boolaba bo bavaayo bali interlinked, that bavaayo nga balina strategy yaabwe ebeegamba tugenda kulumba. Mwe mubeera wano nga ffe tugezaako okugamba tubakoze tutya, bo bajja n'obwongo nga bazze kulumba ng'amanyi nti n'ekimuleese balina plan is a long term plan. Ky'oba olaba nga bakuba ensi zonna bayinza n'okumala omwaka mulamba nga tebabakuba, naye nga bo bagezaako ne bamanya babeera ne self targets, ne bamanya manyi bino ebya terrorism biri mu plan, n'ogamba nti nno basooka
ne balaba ekifo ne balaba kiki bagenda okuba era ne bamanya kiki bebavaawo kiki baddako oba bagenda okuddukira. So ebyo byonna bigenda okubeerawo. Ebyo byonna bye tugamba ebya intelligence biki bigenda okubeerawo nga bo balabye edda kye bazzaako naye bagenda okuddukira nga bamanyiiwo. So intelligence yaffe obuzibu bw'erina nti nno erabika nyinza okugamba nti nno intelligence yaffe eraga yamu nnyo ekyalaga yamu nnyo kubanga senga waliwo intelligence senga n'ezo explosives ezijja mu Uganda teziyingira. Ezo explosives ezijja ziyingira zitya because ezo bomba zikozesa explosives nyinza okugamba waliwo gye bayita bazikozesa gun power like gun powder. Sometimes bakozesa gun powder obuntu obukola amasasi ne bazikozesa ne chemical bagita ammonium. Kati ezimu explosives zirina okuba ziyingira ku border zaffe okujja mu Uganda. So ekivaako obuzibu nti bo bayingidde batya senga balina intelligence bayingidde batya bazze through camps ne bayingira mu ezo camps ne babakuba because this is organized crime, this is cross border crime. Zino gino emisango zansi bbiri kuva mu eri ensi n'oyingira wano bana abasajja bayingirawo nti nno bamanyi ensi gye bayingiramu. So I think mukyalimu okulaga yakungi mu intelligence era nga bakyetaagamu obukugu obumala obutonotono. Simanyi nti nno fertilizers zokka ze zikola ebyo ebintu ebikuba kubanga ebyo ebintu ebikuba tebikozesebwa fertilizers zokka. Ngera bwe nkugambye nti nno bino ebintu ebikuba oyinza n'okukozesa fuel oil agamafuta ago g'olaba si byokka ebikuba. Bw'olaba ensi ezimu tezikubiddwa nti no bazikubisiza fertilizers. Fertilizers eriŋŋanga ku kimu ky'oyinza okukozesa okuba. Ne nga bwe nkugambye nti n'obuwunga bw'emmundu obwo babukozesa ne bakuba. Kati kyentamanyi nti nno oba bannaffe abapoliisi oba basobodde okulaba nti bamanya ki kye bakozesezza okubakubanga mmwe okutukubanga Uganda naye nga ndayitire ku bintu bye bakakozesa nga bwe ndaba nti nga bwe walaba bomu yali Komamboga n'endala ya zino nene yali mu baasi kyandaze nti no bakozesa smokeless explosives zino bye ebintu ebitono ennyo nga emisumaali n'olaba metal fragments ne baziteekawo ne bakola akantu akatono kyolaba basobola ozikolera mu mayumba gaabwe. So tebeetaaga fertilizers okikola ekyo oba tebeetaagisa kukubisa zino bomu ze bayita C4 ezikuba ez'amagye okukuba zino si fertilizers zokka ze zikola ekyo. Ky'oba olabanga ebimu ndi sure nsuubiriza nti no biyitibwa ku border ne biyingira no bw'oba olaba kwegyo emisango egitambula ku gundi biyingira wano ebirala babikolera eri kati ngezo ze babakuba ezo bomu z'amaanyi nnyo zirimu fuel ne zirimu n'ammonium. Ammonium oyo tosobola kumala gamugula buli bwamu tegeeza bamukoledde mu nsiko ne bamuleeta wano. Fertilizer oyinza ozironda wali n'ozireeta wano. So kyekyo ekintu kiriwo nti nno njagala okitwale nti si fertilizers zokka ze zikola era kyenkugamba intelligence erina okwongeramu amaanyi ne bana bakola ku nsalosalo za Uganda okulaba nti nno bano abasajja tebayingira bakuba naye nga sizo fertilizers ze zikola ekyo. Ne fertilizers ziri part of the elements of making explosives. Capacity mu intelligence erina okuba nga ekolagana n'abantu ba bulijjo. Intelligence tovaayo n'ogamba bugambi ogenda kikola nga bw'oyagala. Abantu abali mu nsi eyo n'abalala abagiwangaliramu mu kifo ne bw'oba tolina n'abantu bo abamu tokwatagana nabo oba waliwo abantu oluusi mu batemu tukwatagana nabo naye ng'ate abo abantu be bavuddeko obuzibu ezo gundi z'olaba nti gy'okoma okukwatagana nabo ojja kufuna capacity. Naye kati right now Uganda nga bwe tuli tewali capacity n'omutujju tewali capacity tosobola kukwata capacity agamaanyi tetugayina agacontrolling nga bano abatujju ng'ate oluusi ndowooza obanga gavumenti yaffe erinamu obutakkaanya nabo oluusi ne bavuma oluusi ne mubayita embizi oba ne byonna bye muba mubayise. So
ekyo kibaleetera okwongera obusungu kubanga nabo bano boolumba bano bemulumba temusuubira nti no bo balina kye bazze okukola era bali bulindaala okulwana nammwe nabo bali lwedde okulwana nammwe so kapasite tejja kubeerawo okuggyako nga nammwe musazeewo okukwatagana ng'abantu ne mugamba omanyi bano abasajja tuyinza obatuuza ku mmeeza kyenkugamba eziri egundi nti prevent, detect, deny and respond. Try to prevent, talk to them, talk to those violent extremists. Waliwo engeri gy'osobola okwogera nabo abantu b'otakwatagana nabo ebyo ebikolwa ne bibanga bikendera kubanga abamu era bw'olabye be bagenze nga batera basibe bantu nti no be balina ssente naye nga osobola okwogera nabo n'olaba nti n'embeera ekyuka. Okuvuma nyera bw'ŋŋambye nti no mubayita baswayiri mubayita byonna byemubavumye naye ekintu omuntu okugenda okutuukako ekyo ekintu kye bakola bateeka okuba balina lwaki bazze ne bakikola era bw'olaba nga omuntu njagala okugamba nti nno sisuubira nti no kyekigenda okukoma nga bwendaba embeera gye mugitaddewo that bw'ovuma omuntu gw'olwana naye automatically naye tajja kukulekera ajja kukomawo so ne bw'olaba zino zonna ensi ezikulaakulanye ziri nti zivaayo ne ziraba nti tosobola ziwuliramu eyo exchange eyo embeera eriwo n'obavuma ate n'obatta oluusi abamu obattidde na bwereere kakati kyensuubiza nti nno tekigenda kubabeerera kyangu era nsuubiriza nga bwe ndabye senga tewabeerawo nkwatagana na bano abasajja bano abatega bomu ezo ntula nti tusobola okulaba nti no ffenna tukwasaganyiza wamu senga tewabeerawo eyo ntegalagana nsuubira bajja kuba kubanga omuntu aba yeetegese mulowooza muli mu lutalo nga ffe bannayuganda tuli mu lutalo nabo so ekintu kyonna kye bakola essaawa eno bakikozesa omutima gumu kati gwe bw'ovaayo n'ovuma oba ne tuvuma nga ffe bannayuganda tubavuma kivaako obuzibu nti bagenda kuddamu baliacting nabo baagala kupuluvinga point nti tuli b'amaanyi naffe twagala kupuluvinga point nti tuli b'amaanyi so kyonna omuntu agezaako okuvuma oba n'obetawo obutakukkaanya era bijja kuddamu era nsubiriza nti nno embeera eriwo bwe tubadde tugikutte na bwegendereza eyinza okwonooneka. In terms of investigation? Yeah, in terms of investigation, I think it was too early okujjayo eyo information because nalabye ebintu bibiri bye mukola intelligence yaffe byekola ne spokesperson wa police mukola ekintu kimu nti nno oli ndowooza akwata akapapula n'akuba ekifaananyi n'ateekako ebirevu n'abagamba be bano be tulabye mu investigation olina okutwala akaddeko ky'oba olabanga batulumba nga tuwaddeyo obujulizi ky'oba olabanga oluusi tubeera forced okuba abantu amasasi because tuyina investigation ezipapa ne tutafuna bantu batuufu abakoze obulumbaganyi. Njagala okugamba nti nno mu side of investigation ekintu kye bayita criminal profiling okuprofilinga omuntu kitwala obudde obungi ennyo olina okutwala obudde bungi nnyo okuprofilinga omuntu naye kakati ffe kye tulina wano tulinga abakuba ekifaananyi n'oteekako obulevu bwoti n'okwata peni n'okuba n'ogamba be bano abafaanagana bwe bati naye nga abafaanagana n'ekyo ekifaananyi balinga abantu 1,000 kati ekyo kye tukola ate ne tuleeta ebigambo ebituswaza ne biwa omulabe waffe ekiddako ne babanga ng'abaseka so kakati kiba kyetaaga information to be controlled okugaana information okufuluma nga tennafindingibwa out kituyambako nti nno eyo information gye tuyina etuyambako okukwata be tuba twagala naye be tupapa mwe muva okuba abantu amasasi kati ate gw'okubya amasasi oluusi alina okuwa obujulizi ate tekikola bwe kityo so tupapa nnyo okufulumya zino ensojja zaabwe tezipapa olaba wabeerawo gye bayita emergency response abantu bayingira ne bayamba after a day somebody comes and responds naye ffe waffe bakubawo amasasi tugamba batulumbye bajjidde ku boda
ng'enkya tebagidde ku bigere. So response yaffe naye ereetera abatujju okugamba kakati bano bapapye okukulaga kutya. So buli abakola mu intelligence oba mu investigation bw'opapa oyinza okuteeka ensi mu katyabaga. So I think nekyo kiwikeninze system zaffe, kiwikeninze embeera y'ebyokwerinda n'abatujja okulaba nti no batukolako pulaani ez'amangu, kubanga bapapa era bwe twakola wano ku poliisi bakuba poliisi bo bapapa opapa n'oyogera n'odduka oba okyayogera nga babakuba endala. So byetaagamu obukakkamu kubanga abantu bonna batunuulidde poliisi n'ebitongole ebyokwerinda. Ekintu ekyo, these terror groups are interlinked, zikwatagana nnyo. Olaba Boko Haram ekwatagana na Al-Shabaab. Kati ate ne zino group zino ze tulina wano, buli omu aba alwana nnyo okulaba nti bamulicognizinga nti no ADF ekwatagana ne ICS bwe batyo. So kyolina okumanya nti no zino Islamic groups zino ez'abatujju zikwatagana, ziri interlinked. Era ojja kulaba Al-Shabaab ekwatagana ne ADF, Al-Shabaab nekwatagana ne Boko Haram nekwatagana neki. Kati yeyo communication system. Senga olaba nti no ne bana abalumbi America, tosubira nti no bavaayo ne bagamba nti no ffe tuli ba Al-Qaeda. Ababalumbi bali nsi yaabo bennyini naye nga bali Al-Qaeda eri mu Iraq. So zino group ziba zikwatagana okulaba nti no zikola bye zirina okukola mu bifo mu target zaabwe zaba bataddewo. So ekya group era ekyokwewaana kiba kituufu kubanga baviirayo ne beewaana bateeka okubeera bakwasaganye mu one way or the other, bavaayo ne bakwatagana ne bakola ekyo ekintu kye bakoze. Bayinza okuba tebatuukirira muntu asembayo naye nga bakwatagana. Loopholes ziri mu security ne ku border yaffe, I think especially ku border. Weebuuze abo bayingira batya abajjawo ne batukuba. Kitegeeza tulina obunafu ku border zaffe bungi nnyo abatukuba, ate ne security n'obutamanya kyakukola abantu abakola mu intelligence yaffe, obutamanya kiddako, obutamanya kyakukola, ate sijja kiyita butiitiizi naye bwewabaawo ebyekango obutamanya kyabbikolera nga bituuseewo. Kubanga senga mwami wamala buli omu yali ayingira ku boda baali bamukebera, ebyo tebyandibaddewo. Nkugambye bomu ezo ze muyita explosives z'olaba zijja wano, ezimu ziva straight mu ADF ne ziyingira Uganda, ne ziyingira Uganda kubanga ebimu tebasobola bikolera wano. Kati ngero ze nkugambye ammonium, very strong chemical, waliwo chemical zotasobola kugula kukozesa wano ezo nga powders bateekamu to mix explosive, tosobola era olina okuba ng'ozze nazo. So ziyita zitya ku boda okujja wano. So tulina loopholes, tukyalina loopholes especially mu intelligence z'amaanyi nnyo. Government yeetaaga improving mu security, improving n'ezo cameras ezo z'olaba waggulu beetaagamu something to detect. Tulina software mungi nnyo eyakajja, waliwo a lot of equipment. Basaana bateekewo ekintu ekisobola okudetectinga explosives from a distance. Nga bw'otuddawo omwami wamala nga tekinnakutuukako omanya nti nno kijja. N'abo abapoliisi be baakuba senga bayina bomb detectives osanga ate byonna tebyandibaddewo. So just twetaagamu ekyo kyokka naye nga loopholes zikyaliwo nnyingi nnyo mu Uganda. Omuntu eyatadde bomu ku poliisi wamulabye yatambudde yavuddewa. Tewali n'omu yamanye gye yavudde, yatambudde butambuzi n'atambula. Naye nga tewali kamera eraga wa exactly we yakoze eki. Ebyo byonna bwe tubikola nga tutaddewo obukugu bumala era kijja kuba ekintu kyekimu. Betuteekuba n'abantu bino ebintu bya training that oyinza obutadetectinga bomu gye batadde mu mmotoka n'ekukuba. So oluusi oli n'abanga avuga buvuzi n'asaanyaawo buli kimu. So tulaba nti nno ebyo byonna biba byakubaawo era nkugambye system balina ogikyusaamu ne balaba nti nno muntu kyali ku kamera oyo 24 hours amonitoringa who is walking around.
mu Uganda nga bwe nkugambye muyina omusana mungi, tulina omusana mungi, oli omulaba ayambadde ekijaketi atambula. Lwaki tobuuza oyo atambula lwaki mu kijaketi ekyo? Kijaketi ekyo wateekwa okuba waliwo abakugu abatuddeawo ku kamera ssaawa 24 ez'okumakya n'ekiro. Ky'obola nga temwamanya n'oli gye yava okukuba kye yakola. Abo bonna b'olaba baakola ebyo ebintu ebyo bifo mu bulumbaganyi bakiyita osooka kusaviyalinga kifo n'oddayo. Kakati abo bonna b'olaba baabikuba baali baayitawo dda ne batambulirawo awo ne bamanya wano tugenda okutuuka tweyabye. So loopholes tukyazina nnyo especially kasita gavumenti tevaayo kuyamba ku bitongole bya bikuumaddembe okulaba nti ebifinansinga eteekemukko ne ku ssente ebyo ebya intelligence, kubanga intelligence is needed. They need to detect the crime early enough, prevent that crime and deny the terrorists. Okulaba nti no balumba eggwanga. Ekintu ekyo butaddamu kubeerawo. Gavumenti erina okukkiriza nti n'abantu b'otakwatagana nabo olina okwogera nabo, kubanga ebyo ebikolwa tebiggwaawo. Ne bwe mba soogera naawe olina okugamba kale kanjogere nabo ndabe kye tusobola okukola. Ate n'ekirala kyeyomu ku solution gye tuyinza okubeera naye ey'okubiri kwe kulaba nti mukwatagana n'omuntu wa bulijjo, kubanga omuntu wa bulijjo asobola okukiremesa ekyo okubaawo ne banneighbour baffe, because these are cross border national crimes. Zino crimes zicrossinga borders. So intelligence sharing, wateekwa okubaawo intelligence sharing all the time. Abakenya bagabana intelligence n'aba Rwanda n'abaki, naye ng'ate kiyinza okubaamu ekizibu mu Uganda ewaffe awo, kubanga enkya osanga Rwanda tekwatagana na Uganda oba bikiwe bityo, naye nga wateekwa okubeerawo our allies. We have to share intelligence with our allies around East Africa. That's why muyina community bwetyo. So ekirala balina okufundinga intelligence. Very important. Intelligence omutagifundinga, they will not be able to detect these crimes. They will not be able to deny the terrorists. Nekirala to protect the borders. Balina okulaba nti no tewali muntu ayingira ku border nga tebamumanya, especially nga basaidiza Congo we wali obuzibu awo. Ate nekirala kyenyinza okwongerako n'ekintu kya profiling criminals nakyo bagezeeko kitunulamu. Okuta suspect, omanyi buli omu abaako n'ekintu engeri gyakikolamu, naye nga kyendaba nti nno okutta suspect ebuzibu bubudde nti nno aba intelligence oba investigations mu Uganda ziprofiling, era nkugambye ziprofiling omuntu ezigamba ono abantu omuntu agenda okukola kinaafaanana bw'ati naye nga tolina bujulizi bukola kimala. So bw'okwata n'otta suspect oyo olina okugyamu obujulizi. Mu intelligence tulina kye tukola kye tuyita first sight evidence. First sight evidence oyo muntu gw'olina okukwata oba you disable him through the kneecap, n'omukuba essasi mu kneecap, no making sure omufunamu information ye. Ate bekiba kisobose ng'olaba nti nno akulemesezza last resort ey'omutta ng'omaze omugyamu information. Sibasuubira nti no balina okutta, naye nga ekintu ekyokutta suspect kati kidepending oluusi n'omuntu type ye. Kati olaba bakuba Osama bin Laden tebeetaaga kumugyamu information bali bamukuba, kubanga oyo already information bajja. Naye nga these minor bano ba junior suspects always bakuwa information unless ng'omuntu oluusi aba ayina naye kyakweka, naye nga kibi nnyo okutta suspect, kibi nnyo. Era simanyi gavumenti yaffe erina okitunamu because bw'oba ogenda kunoonyereza ogenda kutandikira bw'oba omusse, ate olina okuba n'obujulizi obumala nga tonnamutta. Naye nga ekyo nga mu intelligence world oba mu investigation world tekitera kukola. You can tokyalinga mpaka lwolaba nti okifunye unless somebody is very violent nga alina akola effujjo. Naye nga ekyokutta suspect kiraga nti no ne government kiteeka gavumenti mu kifaananyi ekibi nti neringanga naye bakibaamu omukono, kubanga gwe botta suspect yandikuwadde information nga tomanyi nakyomutide. Nalikaawe mabega nendaba ku TV awo nga bassa omusajja bali bamuyita Sebulime namulaba nga bamusse. So botta suspect kitegeeza nawe olina kyokwesa emabega. So
kansubire nti nno engeri abantu bana kyebakiri kondeminzeemu ne bakigaana kyo kiyinza okukoma because bonna abatta tojja kufuna bujulizi bw'oyagala. Kino kirango obubaka buno buteekebwamu ensimbi Haji Mukisa Karim omusomi w'edduwa ey'ekyasa kino. Osobola okumufuna ku nnamba y'essimu 07789291 era ng'erine ku WhatsApp. Weekwate Haji Mukisa Karim akusomera edduwa enaakuyamba okuleeta emikisa mu mirimu gyo gyonna, okunyweza obufumbo mu maka go gy'oli. Edduwa enaakuyambako okufuna omulimu gw'obadde onoonya. Edduwa enaakuyamba okuwangula ensi mu ntambula zo zonna. Enaakuyamba okweggyako olutwe, okwegobako ebibamba wamu nammwe abaagala oba balina plan ez'okugenda ebweru okwekolera ku nsimbi. Mwekwate akusomera edduwa enaakyusa obulamu bwo. Haji Mukisa Karim omusomi w'edduwa ey'omukisa.